chagena maso program ekubo shekhe na twina tulabye bid'a webiriranga teeka twagira bayira ogizzeemu leero ne tulaba webirira haramu era no tulaga nti ebintu ebyawukana ku bikolo by'eddiini ng'omuntu abirese mu ddiini olwabaali ku bibye awo bid'a ebeera bid'a nenga haramu nejjukira nti tulina ekigambo ekitutawanya nti bid'a wane wafu okuli ekigambo bid'a ha eyo tabu kuli obuuliza ekigambo nti bid'a ekyo kibi kugatwaki kiwulikika bubi anti otyo kakati kyenjagala nkugambe nti ebintu bino byetwogerako sibiri bid'a anti biri bid'a lughatan just mu lulimi nesi mu sharia kubanga byona woba wagenze okubitunuulira biina ahadithu ba aya biina ebikolo kwe bisonga biina adilla nga bw'oba ozitunuulidde bijyamu n'olwekyo okubiyita bid'a lughatan kubanga tebyaliwo mu biseera by'omubaka sallallahu alaihi wasallam naye tebisaana kukola ekyo kirala nga bwe watugamba Kulaani kugigatta awamu netulaba tarawehe n'ebirala kati ebyo bid'a lughatan baulamu bwe bagamba naye minu haithu sharia kubanga byonna biyina olulimi olubikolaki manya biyina bwino biyina enkondo kw'osobola okubisiba kati tebiri mu bbanga ekiri mu bbanga kyekyo kyoga nti bid'a tesaana mu busiraamu naye kati bano baulama baga nti tebyaliwo mugondi kati ekitalina nkondo kwokiteeka mu bwino ow'obusiraamu ow'ebikolo ye bid'a li haramu otyo ye bid'a li haramu era bwe tunaa tugenze eno mu maaso waliwo omanyi ebintu bino eby'eddiini byetaaga n'ogenda nga obisoma naye ng'obyetegereza kati nja kukuwako ku bid'a abamu ku baulama z'omulembe guno ze boogera naye nakyo kijja kwewuunyisa oba ojja kukiraba nga kegamba kale kasita tugenda kituukako inshallah kati waliwo baga nti ebintu nga tebyaliwo mulembe gwa nnabbi sallallahu alaihi wasallam naye nga bw'oba oyagala kubiwa bwino ndoza kati okireete bwe tutyo oba oyagala kubinoonyeza wino gwebigwa tebigwa mu bino ebibiri tebigwa mu biri wajibu tebigwa mu biri muki haramu n'ebigwa mu bid'a eziri manduuba ziri man sanna sunnatan hasana ziyingira mu hadithi eyo kabinaul madaris amasomero binaul masajiri zo zaaliwo naye oga nti lino essomero lya ddiini eno markazi ya tahfidhu lquran makantu fiahadi nabi sallallahu alaihi wasallam ne manduuba hati biyingira mu ahadithi zogamba nti khairukum man taallama alqur'ana wa allamahu bagenda kusomera atyo asinga obulungi mumwe yasoma kurani naye naagisomesa ebyo kati ebyo biyingiramu butereevu naye kwegamba hadithi eyo tebyogeraku si byeyogera teyogera nti n'olwekyo muzimba amasomero tyoba amasomero gayingiramu nakino kiyingiramu nakino tiyabimenshoninga naye bw'oba otunuulidde amakulu kuba n'okuzimba amasomero bid'a anti tebyaliwo mu biseera bya nnabbi eh? Tebyaliwo gwe bw'oba ekyo kyogenderera naye oli ayinza okuga nti binaul masajidi ekyo tekiina we kikwataganira la kikwatagana n'eddiini butereevu kubanga essomero lino ery'eddiini ne bweba zaka osobola ogiwange egenda kuzimba ssomero lino era neetuuka oyinza oga nti si kyaddiini mulimu gwa ddiini ddala tamamu n'ogikwata ne buba bukadde 10 n'oganyiza obwo mbuwaddeyo buzimbo essomero mu kitundu bwe kiti kubanga balyetaaga era abo walimu bonna ne bakkiriziganya nti kyayogedde ezakaye abagitadde mu kifo kituufu oyinza oga nti ekyo si kyaddiini iba ibaada naye kati ibaada lam takun fi ahadi nabiyi teyaliwo ng'osobola okuzimba ng'essente osobola ozissaamu n'ofunamu empeera tekyamaaka markazi y'abasiraamu bapya
ما كان في عهد النبي سيما وبيا وبتايلا اوديو جانجابان وبسوميسا إيه. كاكاتي ايفيو بيو نبي غواميكي إيه كاكاتي ومومتواليري بنتو بينجي مسابقات القرآن كومتشون ذا القرآن وزولي اكو ميسادة بيان نبي وزولي داكو انت متانو عبد الرحمن بن عوف ناكواتي تشسوكا بازي سوما ناكواتي تشسوكا قول ناكواتي تشوكو بي نهو يزو غاني مسابقات القرآن تزيري مدين نديكو الواجي مبانغا منتي بيري مدين كبانغا باغا منتي بدعا ikintu kiteko kubanga bugamba nti kiri mu busilamu nga bakikola mu biseera bya nabbi kati bino byonna bya busilamu laiki lam takun fi ahadi nabi sallallahu alaihi wasallam okuteeka eminaala ku mizikiti tikyaliwo mu biseera bya basahaba nekati guzimbo leme kujiteka ku negundi nekana akalikonda eh almihrab jituite ichibula naam lam takun fi ahadi nabi nebi bintu biri munda mbusilamu omuziki tigwa nabi te kuteka ko kali gwo bobogira buke njagala okutuka ko nti tujja kwe kubendo butu kamale bumazi ogandi sibiri bida boba kubuze mpe ensonga tebyali umbisera bya nabi ari bakusanga byokola kakati ka kanku bolaba egundi olwa lero bo tubera mizikiti baada swala imamu olutola bwati salam twaita na second zang nga imamu yesi tusedda atandise kusaba sente emuziki tyejimu ayisingo bonji isingo bonji neka kati ekisere ekyo kyaki kyazikari azikari walil asaf shadid emuziki tyejisinga tyejikyali mu azikari kubanga omuntu bwabasi tusokwogera ekyenna ku bwasi tukokwogera aganti ngabwe muleta azikari natandika okusula ayati ne ahadithi ezikubiriza abantu okukola ki okuwaayo kakati adhikari ziri baba kyazireeta obwongo buvaawo n'owuliriza ahadithi ziri kati adhikari waluki bayita ihdari alqalb infact oba tuyina nabwo zireeta kubanga ebiruwuzo biri eri oyinza n'okugira n'obiva nako n'ojjukira oluvannyuma ndiko zinaade mu adhikari naye kati ekyo kigendererwa kya adhikari kati kiriwe kale kitegeza okusaba senti nakyo bida mu muziki mu kiseera ekyo bida lam takun fi ahadi nabi sallallahu alaihi wasallam ate ekyo kiyinza n'okuyingira mu ziri bida kyali badde kiyingira mu bida ziri embi haram anti kubanga kimenyawo sunna already re established siga nti okirese nga kipya kiina sunna gye kimenyawo ate nga ya mugaso yina ne eriko ebintu bingi anti bwatayo adhikari ezo ze zijuliriza bwatakyogera immediately abantu bagenda kusituka bagende otyo kakati awo we wali dilemma omanyi lwaki bagenda kakati waliwo ekikulembera ekyo twajja ne tugamba nti adhikari zino bwozireeta mu lwatu gwe imamu n'otambula na bano bwosaaziza tugamba nti kiri bida singa oba ozireese mu lwatu nga bawuliriza tebasobola kuvaawo nibagoberera okimanyi ekyo era basigalawo kigeze ku miziki gye bazireeta waliyo emiziki gye bagizireeta mu lwatu tebavaawo batambulira wamu ne bamala ne basome edduwa imamu n'alyoka kati ffe kino ekyokuzireeta mu lwatu twaga nti tekyali ku mulembe gwa nabbi bida anti buli omu alina azikaali ze zaleeta azikaali zaleeta kituufu buli omu alina zaleeta naye zino mbaka ze yagamba nti bw'omumala okusaala gamba bw'oti gamba bw'oti ezisinga obungi zifaanagana istighfar
اللهم انت السلام جيني ميروندي اساتو موي ساتو ها سبحان الله, الله. إيه الحمد لله الله اكبر إيه لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك إيه زفانا قال ها نولي كي مسبولو زيري تراوامو نيكا كتواجي تواجيا كونكوليني يا يا بدع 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 نتوغانتي اوكوزيري تو رواتو زيري بدع abantu basituka nga bagenda anti kakati bwozireta mu kyama ha ate gwe notandika okwogera tebazireta adumira agenzi adumira asirise kale kitegeeza te anti adumira yasituse nayogera kati yo webuze yazireta ddi bwamara okwogera ne bwamara okwogera nakunganya sente kakati kati zino gwe zitwalijwe kati haba ingide mprogramu ndala. Ere kinene kya inzo kukula kusala yula akabili na akulachi. Na hiti muhatala. Kakati, banabaga manti, umbaka yazire itanga, waliwa hadithi, egama anti adhikari yezo bazire ikanga ntanga muru watu, kumulembe gweni nabi. Sallallahu alayhi wa sallam. Kakati bano ne bongera ko nti ebazire tanga mu lwatu nenga buli omwa leta yekka nga buli omwa kola ki aleta yekka karibwe baba nga bazire tanga mu lwatu gwe bozireta mukama obugoberede sonna bera kubida kakati oli bwe baba nga bazire tanga mu lwatu nenga buli omwa leta yekka bana bazirese awam baba goberede sunna kitufu eh bali ku kitufu ne baji ogambye nti bazire mukumebe gonna bazire tanga bulwatu kuba hadithi we ni Sheikh bin Bazi bwati we yagamba nti bazire tanga mulwatu kuba hadithi gamba nti hatali nga muzikiti we yategerera nga nti swale wedde nga ulira kwa zikali ezo nga byo maleta zize nga bazire ta mulwatu kati Sheikh bin Bazi nagatta kunti na yenga buli omwazi leta luddawa kululwe ekyo tikiri mugundi mu hadithi neka likatutwali nti kye kitufu kali baba zileta nga mu lwatu fene tuzileta mu kyama tuba tugoberedde sunna tuba tujawukanyeko tuba tuzirese nenga mu kyama ekyo tuba tukoze kitufu tukoze bid'a naye mu kyama bid'a tuba tetutusiza kubanga bazileta nga muki nenga nacho te kiganibwa nacho te kiganibwa kufi abatala banti buliki buliki nti buli buli mbaka kyatakola iki kiri gundi ukiraba kakati oli azilese mu lwatu na nabone atine baziletera wamu naye abazilese naye kukine cyo kubiri akoze iki akoze bida kari yigeze mwembi kumwe mwembi buli omu ku mwemwe mbi akoze bida aina bida ajakoze according ku nyinyo nyole yo ganti bida buli kimbaka kyatakola nenga zombi bida anunji nze kulwange byombi tibiri ku mutawana naye kibi kwe kudira bano bambi bo abazirese mu lwatu erisune yo lwatu ne bagitukiriza naye ne bagattako ne kikungo okubera nti bo babi nyo okusinga bo bana abazirese ne bagateke ekyakaama ekyawukana ku ky'omubaka bo ne babeera nga balungi nnyo okitegedde kaali that is not fair n'ofiisa kiri bali ne bafuuka ba mubtadia ate nno mu bukambwe waliwo sheikhe gwe nawulyanga gaa nti mulinga abaduumira abasirikale subhanallah alhamdulillah kati okuba kubijjisa nawulya sheikhe ng'asomesa ng'agamba nti ebyo tebikkizwa nomubaka teyabikola aduumira nga aduumira paredi kati kuduumira kyoku era naffe ne tubivaako kukulembera era naffe ne tuzivaako ez'olwalu tetugenda kuduumira bantu ere kakati ku bombi kati okirabye nti bombi bazireeta ono naye ono wekya owakaama yawukanye ku lwatu oluli mu hadithi ono owekikungo ayawukanye ku ki awukanye ku omu awu yawukanye ku omu asante kakati
Lwacho omukubombi afuka mubi nnyo. Era omunabera mutufu nnyo. Nabera mutufu nnyo. Nenga byombi te byali nkola ya mtu. Nenga byombi. Byombi wabitunulidde njawulo ki. Era buzibu ki obunene. So ebintu bino sheikh ebivaawa nga tetunana agenda ku gundi eddala. Ndabamu interests. Anti anti bute oluusi buteetekereza oba kubanga ati kankubuulire. Gundi azikali ezo ez'olwatu zirimu okuyigiriza. Ifiwalo zitwaiga sheikh waffe msomesa waffe rugo sheikh Abbas au fumbalide oyo msomesa msomesa wangi ne sheikh mugenzi sheikh Jaafar Karule tsaballahu msomesa msanga Qur'ani zino zinazikali zino nadala sura zinesatu qul huwallahu ahad qul huwallahu no mwana mupia ita nabakuiga. Ni Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Ayatul kursiyu. Tuwabi igate tubisomina mubitabu. Nazika alizinu Allahumma ta salamu wa minika salamu. Sheikh Mbalide ya bide ita Sheikh Haufu Mbalide. Sumisa wangi. Mumuziki tinga tuzisoma wa mga tutote tuwazi. Fetuke ndo kusoma wa nubutabu husnul muslim. Nga tuzina mutu. Kati ichumudini chaba ita maslaha. Okurongosa. Emigaso. Emigaso. Era tujja kukyogera ko maaso kuba kina akakwate kanene n'ebintu bino bituogera ko tikubanga buganti biri bidi abino biri bidi ayo kuzimba ugunte byaliwo misera bya nabinga yegundi jo tujira jo tunulira ati tunulira maslaha goodness imigaso kakati ate imigaso ejo jiriko ahadithi mpiti tumwejigwa teki abasilamu kasese kintu bakirabanga jiri maslaha bachikola baba ino okuchikola takati chenjagala nga tunatera okumaliriza baganda banga basilamu abanda banaba nabampuliriza mumwe mulimu abawalimu mumwe mulimu abantu ababulijjo ebintu bino mubikwate mpola ebintu bino mubikwate mpola ha ojja kusanga omuntu agamba nti buli ekitali woku ku kumulebe kwa nabibida. Mule chita kolebwa. Mule chita kolebwa. Nga nsobolo kumume nyeri vini makumi abiri nga habikola nga tibiali woku mulembe kwa nabi. Ila nga bigwa mubida. Kati ya wira na yafu se mubitadio. Ati ya you contra, there's contradictions. Nze nine chintu chenda bie mshekhe chukuru. Mulimu interests. Kakati mwizu okuba mulimu interest. Kakati okumanya ebintu bino abantu batabudde nnyo ekintu kino kya bidda. Gwokimanyi nti abantu bavaayo ebiseera ebiri baga nti zino eduwezi basomera abaana ba candidates nga bagenda okukola ebibuuzo bidda. Kati webanga be basomera ba candidates g'amasomero gaaliwo ku mulembe gwa nabbi. Kakati eduwa eduwa buli muntu yenna ayina ekizibu. Aine kyetaago addukira muduwa kakali ekibatawanya kiri eki baina ekintu kino kyebakwata ekyekikungo kasita omuntu bakugaana kati awo nkwataganye naawe ku kya interests ne politics ebintu ebyo biina gye biva biina gye biva eri mawanga gye biva birimu politics naddala ebintu ebyo byoganti bya group olide ebina nabwo tuluba tufunye obudde maze tujja kubikonako inshallah olide nekati okudira ekintu nti edwa kastefu kayabangi olungi fuseki eyo omwe eriyoke eyo omwe eriyoke kati efuseki nabite yasaba ko duwa yabangi ate mulundi gumu ate mulundi gumu kati ekigambo amin kyavaawa inni da'i fa aminu yali Abu Bakari kyemba den kugamba amin kyali Abu Bakari Umaru amin kitegeza nti yanukula ngenda kusaba atona sabasi ya gamba amin atusubira kusaba nga te gugamba amin amin yeye babere abana bakuliriza gubusabe duwango liwe ko ganti amin Allahumma kari yitegeze duwa yonna ekigambo amini kyajjawo lwako ganti duwa banji banji waluwa saba waluwa gamba amini na wali muswala wenyini okuva wali ihdina siratu almustaqim hiyo duwa iyo nsonga lwaki bwe tugimala yeri ne tuga nti amin amin kitegeeza nti yanukula
Allah tukusabukirize. Byetusabye byonna tusabukirize. Kakati Sheikh wange omu Mungu amusasire yafa yali Sheikh wafe wawano. Yali ali ku ishu eyeduwezo bali okuddamu eduweza wamu. Naleeta hadith. Nagandi Allah yagamba fi hadith al-Qudusi ndi man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu. Eduwa dhikir. Echo la khilafa baina nnas, baina al-muslimin. Umbaka yagamba nti muhadith al-Qudusi Allah yagamba nti umuntu bw'anjogera kongaliyeka. Nange mwogera ku nzeka. Bw'anjogerako fi mala'in ngali mu banne. Eyo imala ku duwe eyakuba bantu okubeera nga bangi. Nti bw'anjogerako ngali mu bangi. Nange mwogera ku fi mala'in khairin minhu. Mwogerako ku mu bitonde ebisinga. Ebisinga bino byayogereddemu. Biba malayika. Ye duwe yekyo. Kati bid'a. Bid'a ma laysa lahu aslun fi ddin. Ma laysa lahu aslun yarji'u ilayhi. Chechitali konkondo kwokisiba. Kwokisiba. Kino nkikola mu busiraamu n'ekidda ku kino. Kakati kinavudde kugamba nti ebiseera emitu gyano twekuba endowo. Kati tujjayo nga tukola bid'a ate ffe tutakkiriza nti bid'a. Akali ate tugenda okukozesa eno gundi shiar tugenda okukozesa principle eno nti buli kitali ku mulembe gwa nnabbi kati naffe tulina bitere bingi bitukola ebisibwa ebyali kati gwe tunuulira biseera bino waliwo buno bwe basa mizikiti buno busutura obuti obwokusomerakotakusala mumaaso hakikatan nga tuli feya n'omwana gw'olina nga wa myaka kumi ajaga nti wenatandikira okugenda muzikiti bwali tebuliyo bupya kati oyo bida oba si bida bida nnyo nno nnyini ddala kati bida yeriwa sheikh ngate oli ajja kuga nti aa anti kukulana hadith eyogera ku sutura naam eyogera ku sutura bwetyo buno butandise mu 2022 they are specifying kakati ase beeryemu bwoba ngaoli wakubukozesa anti buyina ekikolo buyina asulu yarijo ilayi kiki kyentaddewo mu maaso gange wange anga ekikolo kiri nti kuteekawo kintu kiziyiza muntu kusala mu maaso ng'osala otyo n'ekiki kintu ki okintu ki bw'ogamba nti buli ekiri mu ddiini omubaka nga bwe yakikola bwe tukikola basahaba babuteekawo batabi'i be babuteekawo kubanga tugamba nti sunna oba ekintu ekiri sunna oteekwa okukikola nga kiriko enjigiriza y'omubaka n'okukikola nga bwe yakikola kati ekyo otagwa mu bid'a awoka kati awo tuba tukikoze nga bwe yakikola y'okuyingiza engatto mu muzikiti kakati nno kankuweeyo contradiction zezo bwe zifaanana kakati oli nze ku lwange lwakuba nti sibunsanyusa kubanga bukyusa ekitiibwa ekifaananyi ky'omuzikiti si bwe tutyo bwe tubadde tukimanyi n'olwekyo nakugamba luli nti bwoba bwalibaddemu nga kamu bubiri busatu naye buno obubeera nga gundi kyesi nga tebo ya kyesi kakati naye tuddeyo emabega kati ako tukakoseza nga tool etuyamba omuntu obutatuyita muki mu maaso kalina njawulo ki n'akalaadi nayo tulu yakubalirako entasibi kubanga giri emirundi gyoyogera tekiriko na question mu hadithi mwe anti nabbi yakozesa biyungu anti kakati okukano yakozesa ki Sheikh bida ngegaziye kati njawulo ki kati ono wakamusabbiha Allah oyinza okusanga omuntu agugira kunga n'emisuwa gino gyonna givuddeyo
ali bwatuka muzikiti nakakwata nakateeka wali ino tulu neno tulu ino tulu neno tulu emirundi gisigala 3-3 nkaga mu mukaga 9-9 nabadde nsoma ebiseera ebyo nga tumaliriza Sheikh wange aliyeyo Saudiya akagundi yakonja yojja kafunako nagamba nti ekyomusabbiha kyaliwo ku biseera by'omubaka sallallahu alaihi wasallam nagamba nti kubanga ahadithi ezongera kukubazisa obuyinja weziri weziri kino juzu min hadha wana fetu gene na buyinja munsa in fact ye yagenze mu maso nagamba nti ekyogamba nti okozesa musabbiha kiri bida iki kigambo cyo kinyini cyo kiri bida Allahu akbar walillahi alhamd Sheikh bida angekai tetugenda ku naye tetuina chetwaji kuteko okusinzira ku byendaba okwawukana kwendaba yabamanyi na enjawulo mu ndaba yabamanyi tutandika butandisi Inshallah Allah ainzo ku aja aja tuli musho ya kubiri naye sallallahu subhanahu wa ta'ala tusubuze se atuwobulamu no busobozi amen ya rabbi au tutambulirewo dala tunoganyewo kubanga bintu bingi nyo twabigoba ku bantu ibintu bingi nyo twa bantu twabatuma amanya mubtadia Allah akbar abantu twabatuma abononefu twabatuma abonone dini abaine bigendererwa byabwe ninga abatuma nabo bayina Yatebe ebimu kubyoka nkubulire muganda wange. Ebimu bigo bibinza nokuba birimu ada wa Islam. Abalabi bo busilamu. Ninga fetu basavinga gashitumanyi. Msonga tujja kugira ba. Ekitegeza nti obusilamu tebwau kana na politics. Tebyau kana. Ah tebyau kana. Erebimu ebyo ngabo nnagambi biri politiko. Era nabyo tujja kuongera. Walo politics ayingira dini. Fene tujiita eddiini. Kati ne baline babiyogera ko n'obukambwe nafe ne tugenda n'obukambwe obu. Nenga bo bali ku politics fe tuli ku dini bo bali ku politics. Ne tulanda. Ne tuvuma ne tukola ki ne tutabuka. Sheikh toyanziza. Ebole kutizibula maso muganda wange zingina kutumirayo omuntu omu yekko olwaleero bamuyita Hassan Ssennoga Kisitu akwagala nnyo naye yangamba Sheikh Singa nteeramu ku adilla kirayika ayina ekimeeza kye gyabeera eyo ne kati mbadde nziteeka naye nkakasa bulungi nti okuva gye twatandikira abadde abiraba adilla aziraba yanga Sheikh Singa nteeramu adilla ebigambo bisufu nimba njagala adilla kwenywera nimanya nti Hassan ayina ekimeeza kwabeera bamukujanga leta bwino naye nkakasa bino atambudde bulungi n'abasiraamu bonna gye muli ntumira mukadde wange Sheikh Sidman Farisi ebintu bino mugoberezi waffe ate muwabuzi nnyo bwobaawo ekitateredde tetagana kukubira simu kugamba ekyo tekiteredde mutereze mbwe muti ne bwe muti webale nnyo Sheikh Elder mu nsonga zino mashaallah barakallahu fikum mwena mwebale Sheikh tuyanza nnyo tugenda kukoma wano naku lwaleero naye nga tukyagenda mu maaso okwawukana kwendaba y'abamanyi kiki ekiviirako okwawukana kwendaba era kyekivaamu naye obudde bwe butusalako wabula mbeere bagumiikiriza tulinda omulundi oguddako insha allah katwasibulire wano assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum assalam warahmatullahi